Kyenagambye, wealth and comfort are not friends. Teri muntu yejalabya ku nsi kuno alina ssente. Kwabagagga basoma ekintu ekyo, buli sente gye bafulumya bagibalirira. Singa Bill Gates mu America akeera zigaba, Elon Musk yandibadde akeera zigaba, kubanga aziyina. Kati olaba Elon Musk tazigaba. Kati gwalina 5 miliyoni, lwaki ogaba sente? Why do you give out money nga Elon Musk, Bill Gates tebagaba? Teri mugagga agaba sente. Abagagga bagaba projects. Omugagga akugamba, "Mpandiikira project nkuwe sente." Naye ti omugagga akwate 100 miliyoni azikuwe, oyo taliiyo. Kyovula abasinga obungi baavuwadde to prove. Abagagga tebaprovinga. Omugagga, omuntu nga mugagga, aba tayagala na bamwogereko. Kyovula abagagga bangi mu Uganda tebali mu kamera. Bano abagagga boolaba mu kamera si bagagga. Obugagga n'amawulire tebikwatagana. Media and wealth are not friends. Tewali mugagga abeera mu mawulire. Omugagga ajja mu mawulire nga nsonga. Kati nga bwolaba Hamu, mbwe Hamu yajja mu mawulire olw'ekisaawe, alina okinnyonnyola. Ekisaawe kigenda tutuuza abantu, ekisaawe twakimaze. Kyovula nga Hamu ajja mu mawulire lwa nsonga, when there is a reason. Naye akati ogenda n'osanga abagagga baffe wano abeeyita, alina mu miliyoni ekyo, n'asooka anoonya abamawulire bamwogereko. Obugagga tebabwogerera, obugagga bweraga. Ayina essente teyeetaaga kubira nduulu, era bajja kutegeera nti ono aziina. Ne bwosirika bategeera. Kyova bawala ba President, abaana ba President Museveni tobalabayo mu mabaala. Wawalabyeko muwala wa pulezidenti ng'ali mu bbaala, nti ali ku catwalk? Bw'olitegeera enneeyisa y'abagagga, ojja tegeera nti abantu abamu mu Uganda, you are just living a fake life. You are too fake.